Ochalaba emikolo nembaga kubukede TV1. When you touch me, I feel the fire inside. Won't you let me be by your side tonight? Oh baby, allow me take you out tonight. I'm not dead. Kano gange, halaba emikolo nembaga. Wibali kuwe nango chalaba Saturday edition. Nibanda fe aba Edsons. Aba kutusako ebizigo ebienja ulo. Omuli Edsons, apo hair shampoo. Edsons, herbal jelly. Omuli Edsons, cream relaxer. Oyono kafulumu color retouch. Enange vizo kukakasanti zija. Ngatofunye ya dema ba mwote. Nungulo kugamati mkatundu kafe kano. Tumeta kutusako. Nungi ba service providers abienja ulo. Atera, nga olina korailo. Tukeda kuwe nga tukutusako. Nga tukenda kogera kungato zaba gole. Aba. Chocolate de monangi omuchala kafulu eranga genda kubiranga tubulira buli kimu kyowetaaga okumanya kungato z'abagole abami buli mugole mwami ogenda kuwasa buli mugole muchala omwami wanonyeze nga temubuze tamanyi wabwa kutandikira tamanyi na biki byayina kumanya kungato z'abagole abami abokwanjira wamu n'abembaga munanga olwaleero yekigenda kubiranga tyogerako eranga manyi inshallah wetinamaliriza programu eno ojja kubanga bategedde kati mufune omuchala nkwagala nnyo Sansa Kulava Kubukede, Kale Sharita, Nanganayans, or Punchas, Kalim Kwano, Gola Recovalunji, Valipsima, Recovalunji, Valipsima Sharita, Amanyaga Finyabo, Amanyaga, the Victoria, Seruaji, Finyabo, Vidi Dewa, Vidi Depu Ego Plaza, Pulum Street, Nyabo, Kakati Omgolo Mami, Aina Kumanya Vichi, Kunga Tu, Zavira Gendo Kambala Kumukologwe. Omugolo omwami ekisooka alina okumanya engatto egendera ku suuti gy'agenda okwambala alina okumanya kala y'engatto gy'agenda okwambala egenda omumakingira ku suuti gy'agenda okwambala ne size of course ne mataringa ne shape y'engatto naye mataringa ku suuti gy'agenda okwambala yennyabo kakati abagole embalaba bagala nnyo okwambala engatto eza bulaaka buli mugole oba wakwanjula oba wambaga agamba engatto gy'ayambala nibeera ya bulaaka lwaki bulaaka yekayekayekaleri bulaak bakozesa nnyo ekala ya bulaak lwa nsonga nti egendera ku buli kimu newaba ayambadde suuti ya brown newaba ayambadde bulaak newaba ayambadde kala yonna bulaak ye makinga ku buli kimu kyonna yensonga lwaki balunda kale eyo Ate n'ekirala tekyandinyumye nnyo amugolo omwami okwambala colors zishautinga. Irachi. Nga tetumanyi nti no colors ziri shouting zeziriko. Fe wana bakyala batugamba banange shouting colors nyo kwambala ka orange ne bakulengerera eri kubanga gwe mugole. Kati ate lwaki kiba tekikola ku baami. Ku baami tekyandibadde kirungi kwambala colors ezo. Kale ezo bandibadde bazirekera abagole abakyala. Zibakola ki? Zibokya. Tekyandinyumye nnyo. Kati oyambadde suuti ya brown otaweko green. Kiba tekimanyi. Amakinga colors. No, no, tekikola ku basajja. Okay. Kikola ku bakyala, bagole bakyala, naye omwami. Yanadde ayambala engatto ya brown oba black. Kuba ze colors teziboola, teziboola suuti, teziboola kala yonna. Waliwo abagole abamaswaga betulanga besaze engatto za white. Abo babeera bali ku ki? Kale ne white naye wandibadde omukozesa naye ng'ate tebatera nnyo omukozesa okusinga black na brown. Black na brown. Nkwano, ngatto ki kati ezirika ez'abagole abaami ziyinza ogamba nti banange nabadde ku mukolo omusajja nga yeesaze engatto ng'alabikira ddala ti ddala atambula n'omulembeze engatto kati eziriko. Kati abagole abamu abaami baagala engatto nga nsongovu, abamu ne baagala eza box, waliwo eza suede. Kati n'ekirala abagole abaami abatera okwambala engatto za white baba bamakinze ne suuti nga ya white so tajja kwambala suuti ya black ya engatto ya white ateke suuti ya black kiba tekimakinga okola abasinga kumakingirako ne suuti nga ya white ate zino eza double colors zolaba nti engatto terimu double colors ezo kweziri nazo kweziri naye nga kala teshautinga mukolo omwami ayina kugula ddi engatto gy'abeera agenda okwambala ku mukolo gwe omugole omwami yandibadde agula engatto y'omukolo emyezi esatu emabega lwaki n'asobola okufuna ebbanga erifitinga mu ngatto eyo kati ayinza okufitinga emirundi esatu ng'omukolo tegunnatuuka kuba ebigere olumu bigejja olwa stress olumu nebikogga kati yandibadde kiri advisable n'afitinga emirundi ng'esatu nalaba engatto eyinza omukolera
Omulundi ogusembayo yandibadde fittinga muddi. Yandibadde fittinga ennaku nga satu emabega. Namanyira ddala engato gy'anaayambala oba wakukyusaamu n'akyusa. Ogenze n'oyogera ku ky'okukyusa nkyagadde ekyo. Kaakati omugole omwami naye ayina okukyusa engato ng'afe abagole abakyala bwe twekyusiza ku ngato ku lunaku lwe. Kisoboka. Kisajja. Kisinziira kati waliwo abagole abeswaga ng'ajja kujja oba mu jeans ng'akyusizza tasobola kwambala ngatto eriya gento yadde mu kisuuti. Kati awo kiba kimwetaagisa okukyusa engatto endala mu changing yennyama. Murafu alina kuba na ngatto mmeka ng'abadde mugole? Engatto nga pairs bbiri ziba zimala. Naye n'oba ng'okozesa peya emu nga gy'obadde osobola nakyo si kibi yennyama. Ebbiri ddala zeetaagisa? Nziyinza okwetaagisa kati nga mbadde nkunyonyoddeko emabega nga mugole waswaga agenda kukyusiza mu jean tajja kusigala mu gento ng'ajja kufunayo engatto endala ekola casually ng'egendera ku kyabakyusiza. Kagamba omugole omwami ne yeesala siniika waliyo abayambadde mu kigento wano oluddako ne yeesala siniika. Kale siniika teyandibadde nnungi nnyo mugole naye waliwo engatto ebika ebirala ebisobola okugendera ku ekyo kyabayagadde. Kati n'ekyokugeza omwami omugole omwami yandibadde ne pairs nga bbiri kuba engatto emu eyinza okufuna obuzibu naba ng'asobola okukyusa eri gye yabadde ategese. Buzibu kyeyinza okuyulika ku lunaku lw'embaga? Tomanyi waliwo engatto ze baleeta nga si nnungi nga teziri original n'akumba nnyo olw'essanyu neyabika. Ayinza okuba ng'asamba omupiira neyulika. Neyulika kati aba alina spare eri nga spare tire olimutegeera n'asobola okukyusa. Bambi kakati mukwano omugole yandibadde asinga considering ki ng'alonda engatto gy'anaayambala ku mukolo gwe? Omugole yandibadde asinga considering sole y'engatto. Waliwo sole za rubber, waliwo n'ezitali za rubber. Kati ezo ezitali za rubber waliwo abatayagala buli watambula neyekuuna. Kati awo yandibadde akola ki? Agula engatto nga sole ya rubber n'ekirala n'eddiba lyennyini. Neddiba nayo limataringa ng'olunda engatto y'omugole ne shape n'obuguwa. Omugole teyandiyambadde engatto ya buguwa ne busansabuka ng'akola kyakumba. Lwaki obuguwa obuguwa batabwambala? Fano ku ssomero baatugambanga siba obuguwa kati ate omugole obwo Muganda. Anti kati oyinza obusiba ne butanywera mu mbeera ey'okumba ne bw'osanga nga busumulukusa ate kutama siba biba tebinyuma ku mbaga yo. Kimukwano omugole omwami engatto gyeyandiyambadde yandibadde esaana okufaanagana n'emperekezeeze? Si kirungi kuba olunaku luba lwa mugole alina okuba nga ali unique ng'ayambadde yekka kale ne best man we. Kati ne bano emperekeze ensajja nazo ne ziba nga zifaanaganya lwazo. Si kirungi ng'ate amasuuti gamanyi okufaanagana ne butaayi buno obw'omunda bimanyi okufaanagana ati lwaki natikatifaanagana? Engatto talina kufaanaganya at least yandibadde afaanagana ne best man we. Bali nabo ne bafaanaganya lwayo kuba no olunaku luba special luba lunaku lulwe yennyabo. Kimukwano baya kagambo okwolekera abagole abaami naddala ku ngatto oba omugole omukyala nga lefenasi wakalowooza omugole omukyala naye asobola okusalirawo omwami engatto gy'ayinza okwambala ku mbaga ye? Kisoboka. Naye ayinza okuba ne testi gy'ayagala ku mbaga yaabwe omwami we alabike bulungi. Kisoboka naye omulondera ekirungi yennyabo. Engatto z'abaami ziri mu rangi ki ennaku zino naddala z'abagole? Engatto z'abaami ez'abagole ennungi original ziyinza okurayizinga from 300 plus naye nga emba kale nga ziri mu bungi tuba tusobola okugyako. Kugamba omugole bw'agula mu bungi bbeeyi ebeereeka ebeekendeera. Kale mukwano balekereyo omukwano akagambo naddala ku ngatto zaabwe ezo. Abagole abaami temumala gagula ngatto zinaabaswaza ku mbaga zammwe okumbe engatto ekwabikeko. Mulina okunoonya ebifo omuli engatto ennungi ezinaaweesa embaga yammwe ekitiibwa, ezinaaweesa omukolo gwammwe ekitiibwa. Kyembasibiridde ekyo. Bwe baba bakoona dansi bamukoone batya engatto zireke kwabika? Anti kati dansi oyo asinziira ku ngatto gy'oguze. Oba oguze engatto nga nnungi ngumu n'otema dansi tewabeera buzibu yennyabo.
tuyinza nyanyabo kale nyanyabo bali kujja tuchalirako wano ku nyanyabo bali kutunkyaza Mukando araba emukolo nebaga era ndoza nawe omukolo mwami pamu na omukolo mchala otegedde kukikwatagana ku ngatto z'abagole abami baba omwami tabaddewo nga talabe nsobola okubeera nga munnange omuyamba nekugambira nti tukyagenda maaso n'emikolo nembaga ne banafu aba Edsons wano olw'omukaaga weyongera okubanga okukyalaba program nga bapresa Edsons ekyali shariya mutawe tuwumulamu kati ni tukomewo n'ebirala